Olwalero lwonna abazadde basibye beetawula nga banoonya be bayinza kugulira abaana baabwe abagenda okutandika okusoma olunaku olw'enkya. Wabula abatunda ebikozesebwa ku masomero omuli ebitabo. Keesa abayizi ze bateekamu ebintu nga bali ku ssomero n'ebirala wandisuubidde nti bali ku muliddo kyokka si bwe gubadde. Era abasuubuzi bangi basibye beemagazza nga tebalaba ku babagulako. Luli kyali nga ssaawa eno engeri abaana gye baddamu ku mmande. Singa kati wano tuli bizi nnyo. Singa olaba nti naawe sirina budde bwogera naawe. Singa abagula we bali bangi. Naye luyimu ziri awo. Ebijombiza tebunnaba kubamyu bw'amaanyi. Ndowooza abantu kivudde ku bwavu abamu ndowooza tebanafuna kasente. Abalala abaasuubudde mu bungi bafunyeyo ku babagulako abatonotono wadde nga nabo ate babadde mu kwegayirira nga basaba kubasalirako. Kubaluulye emyaka giri nga sizoni wiiks ebbiri abaana nga banaddayo nga mukolera ddala bulungi. Oba abagula buli ajja omu si kyonnoomu. Abawakwegayirira nsaliraako nafuuka nsaliraako. Abantu balina ssente bateeka school fees, amasomero agamu gaagala school fees eziweddeyo, amasomero agamu go tegaagala kumanya. Wabula tusaba ng'abazadde, gavumenti etugambire ku masomero. Konnaka bakazi bakwatako. N'abaana baffe basomye kuba abaana baba tebagenda kudduka masomero. Okusinziira ku basuubuzi ku mulundi guno ebbeeyi y'ebikozesebwa terinnya nnyo newankubadde ng'ebbeeyi y'amafuta y'eri wagguluko. Ebitabo biseemu. Bulijjo ebbeeyi ebadde yeeyo. Kitibengedde lwakuba abaana babigula nnyo. Ebbeeyi ebadde yeeyo. Wadde nga bano bagamba nti ebintu tebirinnye nnyo, abazadde bangi be tusanze bagula beekokkodde ebbeeyi gye bagamba nti eri waggulu nnyo. Batuseera okufa obufi. Ebisale ku masomero byeyongedde byonna embeera si ya mulembe. Obubayiro bale tubugula siringi 5 kati babutuguza 7 ne bomwegayirira takkiriza. Liimu twali kigula 200 kati 2.5. Kwegamba ebintu bitusobedde empale y'omwana owa nasale ebadde tugula 15 kati ya 7. Kwegamba ebintu bitusobedde. Kabeyi nkasanze keyongedde mu kitabo nzize nga mmanyi byasatu. Nyinza okuwulira nga bangamba bitabo byasatu 5 naye nga zenjidde ku bbeeyi ya 13. Bano obuzibu bawutadde ku gavumenti erinyisiza ennyo emisolo n'ebbeeyi y'amafuta bye bagamba nti singa embeera etambula nga bw'eri abaana b'eggwanga boolekedde obutasoma mu biseera ebijja. Naye embeera gye tulimu enyigiriza tetulina ssente buli kimu tekitambula. Tekitambula emabega tubadde tuli mu kunyikirizibwa. COVID yaleka nga etulekedde inkonome. Naye nga buli kimu tweddabulula tuddawo buzzi n'ate ebinyigiriza bituzza wansi. Katonda anaatuyamba na buyambi okuzza abaana mu ssomero. Ekyokusooka omukulu naye atusobedde ate nalaba ng'abaana badda mu ssomero ate n'ayongeza amafuta. Nakyo kireese obuzibu. Abamu ku basuubuzi b'ebikozesebwa ku masomero ku mulundi guno nabo bagamba ebbeeyi ekalamye mu era tebaatawanye kusuubula kubanga abazadde tebatera kubigula mu ttaamu eno esembayo. Kati ezo z'olaba sitooko nkadde saasuubula eno. Eno sizoni sisobola kusuubula kuba entambula ntono. Ezo sitooko nkadde. Leonard Kitanda, BBS Terefayina.